Emmotoka kika kya kanta eya kampuni ya biyinzika ebaddeti senkoko. Esse omuntu omu atategerekese mannya era n'erumya abalala babiri. Akabenje kano kagudde ku luguudo lw'e Mukono. Emmotoka kika kya kanta bw'eremeredde omugoba waayo n'etomera omusajja abadde emabbali w'ekkubo ne boda boda bw'eto ne yerindiggula ennume y'ekigwo. Abeerabiddeko n'agaabwe ng'akabenje kano kabaawo bategeezezza nti emmotoka eno ebadde ewenyuka buweewo kyokka nga n'embeera mweri mbi ddala. Kivudde kati olw'okuba nti emmotoka ezeekipindi gyejiddeko nti kuba mbadde kipindi gyekiddeko ebadde gya kusibiri era ze nti yakusse bureeki ebadde tesiba era ze ng'edduka nnyo nnyo n'etomera ne kuba n'emmotoka gyesanze kuko negitomera yeno ne mupiira ng'edda mu mipiira tegeera nti badde adduka ndiima. Ngetasibirako ddala naye ng'alinga atagenda yingira ki kubo naye byonna batereze envuga yaabwe envuga yeviirako bino zina accident envuga mbi. Emmotoka eno ebadde ya kampuni ya biyinzika era ebadde etisse enkoko kyokka wabaddewo katemba atali musasulire. Abantu bwe balangidde poliisi ebisongovu olw'okubalemesa okwetwalira ku nkoko ne bategeeza nti ezibaweereddwa zibadde tezibamala. Abakulembeze b'ekitundu kino basabye abakozesa oluguudo okubeera abeegendereza okwewala obubenje nga buno. Kituyambye olwaleero lwa Sande nti wabaddewo bantu bangi twali wano nga tukubye olukiiko okulaba nti tujja abantu wano wabeere nga waliwo space emala nti akabenje nga kano bwe kaba kazze kaleme okutwala abantu baffe abangi naye abantu era bakyagaaniddewo bakyagaanidde ku kkubo naddala abatikkira wano si kirungi takisi etikkira wano. Bave wano accent weegwidde eddala bambuke paka kubogasi waggulu eri babadde balabanga ffe ababagobaganya naye nga tunoonya sefuta yaabwe twagala kusaba abantu bakibuga Mukono abatubeeramu tetwagamba okola adjustment si kubagoba abatakisi abasebe badde mu taxi park abala bambuke waggulu eri kubanga obulamu bwabwe buli mu katyabagana n'abantu baffe babatuwala n'ababodaboda bwe batyo. Oluvannyuma emmotoka endala okuva mu kampuni eyabiyinzika etuuse n'etikka enkoko ezibadde zisigaddewo n'ekoza akabenje n'etwalibwa ku poliisi e Mukono. We tukoledde eggulire lino nga poliisi tennakola alipoota nzijuvu ku kabenje kano. Stella Nandawula Sendakire ne Moses Serumaga, BBS Terefayina, Gambuzi.